Ebikuluma ngubulira nange kubulire byange. Akaseka kalungi kumasago, toka malanga kobobolyeyo. Chimanye nti nange no jendi sigala nkalinze mukwano. Oli wange, newe banavuma. Oli wange, newe banakube bigo ne bangobera wawiru. Nina nawe. Yeah, I'm in a long distance relationship na wagamba. Ate kirabika nja kugivaamu myaka nga mukaaga egiddako. It is when it's going to come back freely in Uganda. Kale lekera bangi balumwa bafa, I know, bali mu kiyongobero lwaki alinaamwagala lwaki. Chenzudde nti I'm a good movie actor. Yeah, I'm a good movie actor. Nti ebintu yange bibeera comedy, but people take them too serious. Cause okukaba kyo it's kirabo nga bw'olaba ba Jackie Appiah nga bazanya movies. Baka aba to make things real. No ulira nga oli so touched. So I'm good in crying. So you tell your husband.